Kale gwe nali kuleesira okutukwagala nnyo awe bali kutugoberera, we bali kubanga otambula naffe. Olwo tugenda kwogera how the devil uses anger to destroy our destiny and steal our blessings. Our stand akozesa atya obusungu okubanga ate atubaka magenda gaffe n'okutubako omukisa Katonda gwakuwadde. Obusungu kyekimu ku kyokulwanyisa sitaani kyakozesezza mu mulembe guno okubanga ate amalawo amagenda g'abantu, okubanga abasaanyaawo, okukuzikiriza ddala n'oba nga ate amazima weevumensi. Okusinza ku byawandiikibwa bye ŋŋenda okuwa Matayo 5:22 ojja kusoma n'eki James 1:19-2 ojja kusoma omubuulizi 7:9 omubuulizi 7:9 osome n'engero 15:11 abyo byonna byogera ku busungu oba anga ekirwe oba kirwi oba naye nga it's obusungu. So obusungu is the devil's most dangerous weapon against one another. Obusungu kyekyokulwanyisa sitaani kyasinza okukozesa otuleetera okubanga ffe tulwanagana feka na feka. Busungu feka na feka kyakulwanyisa kinene. People are fighting one another. Ninga omulabe yakozeki yakituddemu. Okwita mu busungu, let me tell you, people have lost jobs. Bantu bagobeddwa ku mirimu lwa busungu. Asunguwala boosi we n'amutwala nga katabanyike, naba nga takyamuwa kiri kitiibwa kyateekeddwa okuba nga amuwa ekya mukama we, okubanga yamukozesa oba yamusuza oba yamuliisa. People have lost jobs. Let me tell you, abantu bafiiriddwa emirimu egy'ekitiibwa, emirimu egibadde agibayimirizaawo, naye nga sitaani akozesezza just kaweponyaka bakayita busungu. Ate abantu ne beeyagaliramu nti funo buno busungu bwakika. Ekika kyonna ekika kyaffe we kiba nga kitumbidde kisunguwadde tosala. Ekyo n'akyeyagaliramu n'agita family weakness. Ninga it is devil's weapon against your life. People have lost opportunities. Abantu abamu it's not that emirimu gyebanoonya tebagiraba oba tegiriwo. Abantu abemirimu wegiri naye nga weponi gye bayita obusungu ekulemesezza okubaako omulimu gw'ofuna. Kantu katono kati otabuka ne bakozi banno, kantu katono kati gw'okukako waya. So nekikuleetera okuba nga okola ki? Nekikuleetera okuba nga oluzinza opportunities, tosobola kuba nga obeera employed kubanga gw'obukako mangu katono, so batya okuba nga bakukozesa. So people have lost jobs. People have lost lives. Busungu, omuntu akwatibwa obusungu n'asalawo okukola kyatateekeddwa kubanga akola. Abamu bamanyi okwejja mu budde, bamanyi okukwata ebyambe ne bataba naabwe, naye nga busungu. Anga, let me tell you, sitaani kyekyokulwanyisa akikozesezza okubanga twemalawo, okubanga atukola bwe kyayagala. People have lost lives. Tobalabi. Naye nga kantu kati ni kati n'osanga abafumbo kantu katono kati oli n'anyiiga n'asooka olusa abuterekera omwaka kati webulinnyira ne butuuka ku bwongo ekimugira mu ndowooza saayo sitaani kyamulaga kyakola. Bakyala basazeeko ababa baabwe ebitundu eby'ekyama, abasajja bakuta obutwa ne bawa famire zaabwe zonna bonna nabo ne bagenderamu. Naye nga kantu kati ni kati buki? Busungu. People have lost marriages. Abantu b'olaba abamu abo abali mu makanisa abasaba ekiro n'emisana bafuna obufumbo, abamu obufumbo baabulina naye nga busungu bwe baabalemesa obufumbo. Busungu. Abamu I don't know how many courtships ze mubaddemu, simanyi courtships z'obala z'obaddemu naye nga buli emu efa naye ng'efaaki? Si nti oba waliwo ekikusomba oba omusajja, naye nga obusungu bwo tomanyi engeri gye baddamu omuntu. Oyagala oyagalirawo ekintu, osunguwala toddibwamu, kyoyagala kikolebwe kyekyo. So omusajja agala olaba nga amazima ali kuwasa nalukalala, agena omwokyera mu nnyumba oba omutugira mu nnyumba,
ayagafuna muntu anamuwa mirembe nagino laba nga ate kyali kuleeta ewaka kizibu kisingako n'ekyowa singo kati nagamba nno so abantu abasinga they have lost marriages many of them abantu abamu mmwe limited you si nti obufumbo obuganye oba akutwala alemye nedda wetula soko okole ku busungu bwobwo jalaba you'll get a man oba obufumbo oba bukalubye gwetereezaamu okakanya osabe mukama akujeko ekiruyi ekyo ojalaba nga buli kimu kitereera nawe yombanga kyalaani omusajja omutandikamuvumira ku mulyango tanayingira awo wenyini omutandikira so busungu buleesa abantu okubeera basingo batandika owayiriza emyoyo gyewaabwe egyaki egy'ekika abantu balemereddwa okufumbibwa abantu bafiiriddwa obufumbo naye nga ki naye nga busungu obusungu is one of the offensive tool the devil uses to steal our blessings kyekyokulwanyisa ekyokulumba offensive kuba kulumba sani kyakozesa okubba omukisa gwaffe okubba amagenda gaffe okutukyawisa n'abantu okutukyankalanyisa n'abantu okwetuusaako obulabe fekkana fekka busungu bantu beekoze ebintu naye nga busungu era wadda munagabane bansonyi bwabadde buki bwabadde busungu so nafe abalokola obusungu butuleetedde ebizibu obusungu bukugobyeko ba destiny helpers bo bonna Katonda be yaleeta mu bulamu tomanyi nziramu gy'obaddamu olyawo teweeguya busungu bagambako kantu katono kati n'otabuka busungu abamu tusigadde tetukyayina ayamba nga tusigaza kutunulira Katonda naye sinti Katonda teyatuddamu nga Katonda yatwamusaba ba destiny helpers n'abatuwa naye obusungu ekyoyo ky'obusungu ekiruyi kyakulinnya ku mutwe nekisobola okuba nga ate kikuleetera disconnection eri abantu abo Katonda baakuleetedde omuntu w'obusungu tasonyiwa mangu kizibu nnyo omuntu w'obusungu okusonyiwa mangu yeekwatirira atereka ekintu ku mutima ekintu bwe okitereka ku mutima sitaani aluka olukwe naga naye waki tomukola kino Bayibuli eyogera ku kunyiiga era ti si kubi omuntu asobola onyiiga naye kugamba enjuba tegwa buli enjuba weegwa ng'okyasunguwalidde omuntu oba oyonoonye kati kiva mu kuba ng'osunguwadde nekifuuka kibi it becomes a sin so omuntu ayina ekiruyi omuntu omusunguwavu akimubeera kizibu nnyo kubanga omuntu oyo akola ki omuntu oyo nga asonyiwa so okubeera omuntu anyiiganyiiga kye kintu ky'olina okubanga okola ki oweewala tolina kubanga ate okibustingiramu nti affe tuli wetutyo famire yaffe wetyo ffe tunyiiganyiiga mangu ffe tusunguwala oyo sitaani ekyo tosaana kyenyumirizaamu nti kintu kirungi so omulaba abaye abasiba emubeera mu kgye olina okubanga okola ki okubanga ate osaba so anger gives the devil a legal right in your life bwonyiga sitaani oba omuwadde olukusa oluli official okubanga ate akola muki akola ate mu bulamu bwo so bwebwo obusungu bwe tulina okubanga tukola ki bwe tulina okubanga ate tukolako mukama atuyambe fenna abadde n'ogwo omwoyo w'okusongwala bingi bye tufiiriddwa mu bulamu bingi ebitugenzeeko bingi bye tutasobodde kutuukako lwa busungu abantu bangi bye tufiiriddwa ate nga baali badde ba mugaso gye tuli naye nga mwoyo waakye mwoyo wa busungu kusabira nga nange neesabira mukama atuyambe alisobole okuba nga ate tuwangula omwoyo oyo tomanya weewaawo atwandituuka ku biruubirirwa byaffe wanifuna omwami wo fumbo bwe walitereera bosi wo yaliddamu n'akuyita naye ebintu byonna byakyankalana
lwa Mr. Anga, Mr. Chi, Mr. Sokali. Gena ku Dream and Visions tukuteredeyo okulota ngo okaba, okulota ngo oyimba bitegeza ki byonna. N'ebibuuzo bya mwenga mubibuuza ate nabyo tubiddamu. Genda yo subscribe bingo liking ato sharing. Sigana kubanga nsoka wano ya Jamil baada yo kubanga ate mutwalira Damaso. Amaso tugenda tani ka topic ya intercessor. How to become a threat to devil's kingdom. Ofuko to omwe guidance obulabe. Ebyo bakabako obwekizikiza. Ebyo bena bitugena kubanga tukola ki? Topic ya fetugena jitanika kuru na kuru incha. So, kwa ina desire yo, okubera nga oli weapon against the enemy of kecho kuruwanisa echo utuwa. Echo kuruwanisa echa mass destruction. Echa zisabiaru. Ochikorotia. Ate, yuzo na video za fe. Ogena kubango zifuna uru na kuru incha. Kumkutu kwe gumu. Ila sawa zezemu. Mujo kubanga ate. Wazifunya. Mwere bulungi atera.